deni mama na mayanja mama chengera gambera na wabana bote bazza muliro eri bana abakoze eki kubanga entalo za mubadde muzimanyu katwe mukame entalo za mwenga tabala chaliwo okubale yafuna mama wazana nafuna mama chengera entalo za bade bakola ki kati abana baba teka mu ntalo mu mpalana kati tamali yali musajja mukalukalu nga musajja mujagu jagu naye yalemerera kontrolinga tamali nga mulaba mukamera nga ayogera gonoroza tamali nga anzo kugamba ekigambo notya hala kuchesa angula ko nga toso wa chesa angula ko naye nga wadde uwe bamkubane kibu nga mugongo bachala benga bagala chenkanyi naba nebenga bagala chekanyi kiraba ndi mukantolo bwa katolo bwa Muchi. Vya karaka sa nga. Kuhani. Nanchi ba. Mchala u. Kuhani. Atenze mfunye chisa. Abantu wangebo na mbazi ise. Kuwa katoru wa. Na mwaini okusinga po uwe mani. Na hiyo. Musajia ina yendo loko ndi waka. Zenaro nafuka. Anchi wa mugezi tosu wa kuangaza bufumbo. Nalongo za mfuka niza sija. O mugezi tosu wa kuangaza bufumbo. Chikufula o mugezi kwe kusirika. Nosu wa kuangaza mapago. Wakati miaka mama wazana jama zeni tamari mingi. Jama zenunu. Baku anagana nunu mama wazana. Mama chengira. Fio ngafiru wa ikulu. Nga tuchari. Nga tuchari nubatuni baku anagana ye. Waini miaka mwende. Sali mtoni. Sali mto. Kwa nari nkola? Kwa katibuwa mwana mfili miaka. Haa, aneda. Juni ya first born. Juni ya first born wa mama chengira. So, mbiona. Juni ya miaka anamu mbonesa. Nakula vya mwana tanso kwa mbali lulu. Kote yungo yuno neka. Aine biwete. Jipe mwenye. Kankula gyako. Mwana. Ulisi mwana. Yaje. Kankura kya mugere ani. Mugasogwa. Ah, mugasogwa. Yakola ki? Ete simu za bunga. Si. Mugasogwa na bunga. Ina kuza mwezi? No, ukola boti musika. Musika. Kato musika nila. Memories. Nango joka ankolere. Prawda yafeka. Ziko message yange. Sibya na bana banega no yamba no wekera byo. Kado kiraba. Sengo bantu kinyonyode bantu bandi kitegedde. Ange sibifu atanso kwambala emiko. Kakati fe abana bafeshuje bantu ba social media. Nyo no sikala memory zitu no? Ari myezi ebiri. Bia bali. Walu ya gama mafina. Taza yalanda kumuana. Mula ya tulake fina kwa dako. Nema na chwa chiru unji. Ofuta teka bana wa mkamera. Zee. Aina fina bafu na mkiso mulaba. Mundo kuna soko ulala. Natu hapa. Mungi oje waka. Ngatuma ina mama fina ina abana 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 ayu. No laba no sirika no kati no no muto ona abade kutaibia genze wero swabu takiza na mukba chifana swabu tayagali da dami fana yaga mama mafina sagala bintu bibya social media bonjour frère abasinga data unda ku social media no postinga no postinga naye kati enkola za chuse oteka wano so basebo ne banyabo ngabe tugambye nti empaana ziyinza okuzuukuka nga muli mu famire naye ggwe n'olowooza nti ewo tekijja kuzuuka kijja kuzuukuka waliwo omuntu ayinza okusangana akukuba oluyi ggwe n'olowooza lwaki alukubye n'otandikira mutaze nankuba bukubi luyi nesooka otunuwe mabega ekibudde so wakati mu ntalo za famire nga bwe tugambye zirambikibwa ne zitambula kati tamala ayinza okuba abadde nazo ya avude mwusaba na bazitandise. Naba na bajia kufawa badawa bazideko. Naba na bazideko. Na ye chibi. Chokube na netaro mufami. Zii nzo kukagawaza. Obo kwa avuwaza. E chikachi nzo kururuma.
nobo na wone miaka juu nanga chika chichirurumi so wakati mugama chinze ya kutandika we chike change ya kutandika obulamu wange zina nima deko mfamilia yebi zivu wetu na niji bademo kone njituramu nina kujinabira msijira banga ono zitato angera njagala nyo ono tata we yali amuwera kusoma bya raisi ono mama afiwa wali basingo kwagala naye ngono tutawoma ono nino era mu family bali basezi simanyi simanyi oba bali basezi baba ne family yonji baddemu nengamba nja kulana mama fina no wentu kiro kukutechi nenga nchitati nenga beru wana mama gundi takula gana mama gundi wana wiki tupakula gana mama wajindi eh apele tupakula gana sima nyo baru wachi familize nene zichaya nyo kwa nubu zibo nze nze nga nze kiesa ya mwista tamari kutuwa kumende ya yise kumende mwagari ya nantu mwaganda wa junior doctor ah, Mr. Sally. Mr. Sally. Yari isa juni yo. Kupa mwana. Na mbuza nze. Na ina kwa obuzi. Ne family. Na ina kwa obuzi buno omu. Omu mufami. Omu mtu. Omu dwari kwa peni. Na family la mem. Na family la mbasa la kima. Na ye. Nze nga. Nze na nonya. Kina. Kata wa kujika. Mkiza. Nye kura na ye. Nye mbom yonyola. Nata wadogo. Nye. I'm going to go to the house. Obane mugende wa sali musale obane mugende wa museveni amisi chigundu kati anti junior jakera kumacha gene wa amisi chigundu agondago amisi chigundu amobu kati kumi muito muntu wabera wa ekiba kituka no mugati tuina funa muntu bwati tumale wo busungu bonno bwa family wakati otwa wakati batu yabo ili wakati wabo na junior siweli teri wakati wa mama chengera na bana bala Neka tujja kula no uta rujja kuyingira mwa tabana bati. Kankubuzo yicho. Teri yo bantu bali be yudde kufunyeza bali bulu. Abali bakoze bati be yudde kuchika abali bulu. Baiti divunyo. Abaga bosomye bonna. Baiti divunyo na yeti sinzira wakati family yo jeta gocha obato jeta. Eriyo kuba kubango jeta na yo ekwetaga. Katika nkubuze ekibuzo walo kudoroga okugandu kugamba nti azale ekibiri ekyo akiwongere kati tuzadde ekibi mu famire tukireke mukiwongerere ati tetugambye okuwongerera tuwongerere kiterere ogenzi butebinabakweyo ozala omwana omubbi omwegaana tomwegaana era omuyita n'okkakkana n'olaba ng'omuggyamu obubbi bwagaana n'omuta tosobola naye kati tetujja kugamba nti junior yalime famire ye nga mulundi gumugobaka sinkana si gumu ekyo na kitundu kwenasina kitundu kya mulundi nti omwana asobola okuwaganya era asobola okugira naye temulina kukoowa temulina kukoowa tena mugobaganya naye azanya paati eno yonna mwami sali kyoyogedde ekikulu eyabadde alikoodinga eyabadde alikoodinga kitegeeza junior yeewoleza naga mwampise nga mumpise mu famire zaki kati lwaki mwakutte kamerakumulagisa naye abadde mutuufu era nze nsaba mwetondere ali wetondani bo bayitondere junior eno program tata wa junior yaba yetondera junior no lwaki bamurikodinze kati ati mwamisali abanye yamurikodinze bamumanyi tebereza kamera emu yabadde nga atudde mu ntebe nemugenderako n'afuluma paka ku geeti nemukomyawo senga nemukomyawo kumulabisa balina obuzibu bwabwe nga famire naye nze kyenjagala bagamba muleme kutunulira nnyo kujajinga nnyo famire ya tamale mirundi neza mwe ziri bubi watu zisomye okuva emabega yonayonayona mbanyonyodde famire ziri bubi okitegeera nga tunatuna famire ya tamale mirundi kugibeerako bawamuwamudde bakoze batya bakoze batya ate eyiyo ze wanyumizaako ku buzibu wano kyajjukira
abantu basirikidde ebizibu bingi ebiviirako n'amalogo kati tamaze asobola kwebaka magomero batamuteekako ddagala naye nga wadde musajja musemize musajja w'amaanyi musajja alina empewo ze ennungi naye kati bagenda kutandika zikyankala nyankaayana nkaayana so ebintu bya famire tulina bigenampola bwe tuba tuyizeemu junior joli mukwano ekigambo sole okiraba kya nnyukutaato naye kinene kakkana mukwano kakkana dokita joni maria muddeyo mukakkane muli baana bandiemu yanakalama muli baana ba mirundi tamale temumenyawo linnya eryo temulitta mulisigaze nga muli kuuma mukakkane buli omu yeneyize munne buli kimu kikole ki kikumi katuba muprogulaamu eno enda kusabumana abantu mwenna abali e bulaaya mbasaba mwewali abafere abantu abali e bulaaya abanoonya omukisa abanoonya enzaalo abanoonya obugagga abalina ebitambo ebibakozesa abalina abaana abalina otizimu abantu mwenna ensimo gantisege nzikola tezigenda teziwangala mu ngalo zimpitamu buyisi promotion ziganye mpapula zange ndi bulaaya ziganye mikwano essimu za mama fina ze zino zokka 0-7-7-2-5-9-9-9 ne 0-7-8-9-5-9-2-1 ze simu zange bw'oba olina essimu z'obadde olinamu endala ziriritingemu ozitemu abantu abali e uganda wano baba fina naye lwakuba mu abaagala obafina mama fina akolera bulinga mutyana road esi yona emanyi katatadewo n'obupande bunene nnyo baguyita ani billboard bunene nnyo bw'ova e kampala ngodde emitiyana ogulaba ku mukono gwo oguva emitiyana bw'ova emitiyana ogulaba ngaoli ku mukono gwo oguva emitiyana kipande kinene nnyo mama fina akola lwa sande ajanjaba lwa sande olenga bw'oba omwagadde kera ku makya tingenda kunona mpeke ya mukisa mafina kera ku makya ojje bulinga twanoonyeza ku whatsapp ojja kunoonyezaako nemekuddamu bw'ogwa ku mufera afune obudde obukuddamu amafina ku tiktok ota following sina muntu gwe nfollowinga yo tiktok nange follow baginzijaku obeera ne mukwano gwo nga akufollowinga nga akwebuuza ko nafuna ensinzibu ensiwe yatuuka oba ne mukwano gwo nga asobola okukola kyonna ky'oyagala naye atasobola okukufollowinga ku tiktok nfollowing bw'abantu emitwalo ana mu emeka giri emitwalo ana mu musanvu kati ana mu musanvu miliyoni nina like emiliyoni bbiri tolina gw'ofollowing sina gwe nfollowinga bw'oba oyagala mama fina aliko bulutiiki si bulutiiki n'empange kali akali tiiki so wawena wenna mama fina yanfollowinze kajja mu inbox yange nampa enamba kajja ku video call before video call babatega ntege bakutega buteza akwata essimu nti yene essimu okuliko video ya mama fina yawulira ku galubindi n'akola bw'ati eddoboozi liva eno kati ye ate bwakamwebati nti vidiyo ojja kutega bwati omuma agusembeze eno olawo kuno kakeesa k'obugalubinga nkoba omuma noola wange sekendi sibiri n'agijja kunanga tudde mu ddoboozi likubajjajja tudde mu nnomukoolo ate kati omukubira kizibu kirala agabatempereze emitwalo 38 ongere mu mafira wa foundation ate nkuwa obugaga ate nkuwa obugaga njagala kuwa obugaga ajja kuwa miliyoni 7 okole zinaakumala pereze mitwalo 10 abakadama weu pereze mitwalo 10 okuwa obukadde bubiri banna mama fina mulaba nga ali mu levo ya faizo kafe jam faizo banne faizo kafe kumuvano aize kafe yani nyemba akutumide bambi yani makubi kubyokulya ngaye banna aize kafe na mwesirako sta Iyo ayi. Basi de yange yampe mbuzi nna. Nze sikola basi de. Waliwo mugambye ko. Nze nacho manyi. Faizi kafe salo tulina na fe team. Tuina Umaru, tuina Kamada, tuina Abati. Tuyiwe mu byokuli. Aina alina emboza yi $1 million. $1 million goats. Nze ncha fumba mbu nina basi de zabana. Faizi kafe mbuzi ya basi za mkwano jangu. Era yakakadde. Era yakakadde. Ya bei oro aina nente ente ya milioni musao ente ya milioni musao eh jingendo kula
kufasti yeyange ndoza. Yes. Fasti yeyange jiba joku. Nea kuweda kwa buli chimu. Fasti yeyange jiba joku. Ya kule nte ngasa tu bantu wali. Mbani. Tumane laivu, wetu watifuni duo gude, abantu enako zinobambi mbade sichari vulenga. Nga mkola nyo, nyo kutandikane sande, eja eno, kubutuka. Abantu bebwe, rumu enabali ebulaya, bwe manga siri, tomfu nyo kwa chisapatisi gula kadi onkubilo. Gula kadi onkubilo nyo nyo lechizibu cho, boweza message ingo lava siku damu gula kakadi onkubilo. Wetela nukutumideko nyo, umaru neto ndera kuri mpele jawa ambi kisambi neva na sika na chiva kane umaru siki kisambi magu sika vayi ingisa ayuna kukuru kore mkade no ya nizerumu wakula vote nizerumu nina senga wange senga wange ina muwala wange gangi ndi waka nga posti nga jajia wange nga huyu wate mungu ina ingina kuweleza mga yu kani kashuwa kani no mungu kashuwa nga sima nyi Ani katoli mwalawe, alikutiki. Nga posti nga kishuwa za daji. Ya mpada ya janga. Esa dika. Mwalu tanike mtu ya mkwano. Atani kila kumutu na inime ya kele. Kwa sibi fami ya tubu saa. Ibe chimali. Kwa gala kumanya tani kila kumutu wa miyake. Kupunda vikilo mtu kwa tani kila kwa wakita nasa. Katuanduwa mweno nyamunu nje enyo Yenda, ekiswa mweno sidi mwo gila ku Ya ini miyake me Ya ini mwana mtoko, ya ini singo wako Amesulake miyaka angebi Ore, Ya nchewa Uwe mkangebi Nize nakaba ku Bibi alavu Oli Tua dekinga Tena mbifala Tugila Embuzi Endika Tewali embuzi Tewali embuzi Tewali embuzi Tewali embuzi Tewali embuzi Walai mumatabala wa kumbuzi tori imu. Tori imu agamadu kutigaya baga kumbuzi. Katibawa wakande. Mwa mbuzi zebi huzo mkuganda. Nina wane mbuzi. Nina wane mbuzi. Wajiru mfamu. Ndiyo zili ya limofamu. Nina wane mbuzi. Elaji nunya vanange nina mbuzi wano. Yeneka kasiza didara. Nina mbuzi, nina mbuzi. Munga mbaba wala tebe kuma nina mbuzi. Ada mana jenuh umwala? Awe zaman aku ni nak kau nak mesti. Aku mesti baca sih. Kecil wah. Ani aku lembih aku tidde. Aku tidde. Cucu aku alno cuma. Aku tidde. Ada juga zaman ni aku abis. Wama aku dia bula ya garam kumbus. Nego uli dah. Nego. Faizah kau ni. Hey, faiz o café é sempre fajá galambos. Ida, o homem não. Ida, o homem. Bye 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 bye. Sijeyo mama. Zalonza bidabio na waba mauri ebigambo byakogera. Nga tetunateka mama zana gamba ba Maria bave mu kamera. John ave mu kamera wa John bave mu kamera kubanga mwakuuma ligase ya mukuva edda ne mujikuuma.